Abatuuze mu ggombolola y'e Kityekye mu disitulikiti y'e Kitagwenda ge bakaba ge bakomba oluvannyuma lw'okukubibwa omuyaga ne guleka ebirime okuli ebitooke, muwogo n'ebirala ku ttaka n'okutwala ebisolo byabwe. Hatke nagarikizwa beeri nsanga ensatu etiire hata ebitooke kuza kugera bati emihanda yo neesiisikiire. This incident happened in two parishes. That is Chikoto parish and Chinyamugara parish. Out of those two parishes, about 6 cells were affected. Bano bawanjagidde gavumenti ng'eyita ministry y'ebigwa tebiraze okuyamba abakoseddwa. Tugwerirwa ekigwerezi ky'amaani enzira okumara kugwa ekatwara ebintu etwire etaapu yatwara etanka turi abakikuru twakiine g'okora budomara by'amizi tusaba gavumenti ekore ki etuyambe. I'm requesting the Kitagwenda district local government together with the ministry of disaster and preparedness to come in and assist our people. Tegeeza nti enkuba eno yatandise ku ssaawa nga 2 ez'akawungeezi n'oluvannyuma omuyaga gwe bayise tornado ne gukuba akasozi ka Kinyamuga ne Kigottoko ekyaviiriddeko okukulugguka kw'ettaka ebyalo ebisoba mu 6 okuli Lwandaagano, Kabira, Nyaruzinga, Lugalama n'ebirala okukosebwa. Essaaha ezi ndyo niyinza kusumya ebitooke bisatu, bizinensi yange yaafa, mbe nsigire bakasitoma n'abagambira nti ndyo nindeeta ebitooke. Hati essaaha ezi akasente kambe ninyiho mu bitooke. Abatuuze bagamba nti guno omulundi gwakubiri nga balindibwa embeera eno nga kati bali mu bweraliikirivu. This is not the first time this incident happening. This is the second time. Last time it happened in September last year. Anthony Atwine yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV.